ne mukyala we bamukubye bubi nnyo naye drone yazze okumuwamba yagiddemu n'abantu abalala ababadde bakaaba erwabijogo nakaseke wali ekiwoko. Nsaba omukulu wakubira amajje kuba nalabye ng'otwitinze ng'ogamba nti abawamba abantu temubamanyiko mu security agencies. Mutubuulire wali wabayeekera. Is the commander in chief mukuru Museveni ni charge oba wali wabayeekera mu ggwanga. Zenebo tampa kutesa. Kituluma nnyo okulaba sebo ng'abantu baffe mubawamba. Bo ekiro n'emisana. Ate ne kituluma nga mwe mwesooka ku lunaku lwa luumu. Ebintu bye mugenda ku luumu okubye muvunaana baamiini bye tulaba bye mukola. Namwe muyise nawo. Kubanga nsuubira nti Museveni tewabaddewo ku lunaku lwa luumu luli olubaddewo olwaleero. Kubanga bye muvunaana baamiini ate mwe bye mukola. Abantu abatalina musango kubanga bawagiranga president. Oli omuvubuka bamubuuzizza nga babuulire connection z'alina ne president Robert Kyagulanyi. Owe Nakaseke ate si yekka bangi babadde babawamba. So nsuubira nti mukulu Museveni wabaddewo ku lunaku lwa luumu olubadde olukuzibwa olwaleero. Kubanga bye mukola bisingako ne bali ne baakola. Abaddeyo nnyo ekitigo. Abaddeyo nnyonanga. Kakati temulina nsonyi temuswala. Kubanga wulira ssebo kano maliriza nako. Nalabya n'amuvubuka omulala gwe mwayokeza paasi. Temulowooza nti obuntu bulamu bannansi bwe baalina nti tebalaba bye mukola. Omwogezi w'amagye ayogera birala. YGP yagira nze ne bwakubadde ndi wa opposition nsobola genda n'enkuba kabanda era onaleboyo kabanda akimanyi olumufe tumuyita ne lwaitonalebo waliwo emirimu gyatera okukoleyo mu parliament nga tatusosola nga aba opposition naki yagimanyi emirimu gye gyakola ku kakiiko kaabwe kati nze bwe nsanga kabanda ng'omukubye nga waliwo negotiation oba kiba kinewuza oba nga waliwo abantu kye bakukola mukulu Museveni mu kifo ky'okukwatanga paasi n'amajeego n'ebibinja byo nobateka ko paasi ne mubawamba abalala emirambo ne musuula eyo abalala ne mubabuza ate ne temulina nsonyi ne mwetwala ku lunaku lwa luumu nga mukimanyi nti tulya ne bannaddiini abayitirivu abafudde nga luumu bwe yafa. It is a shame to you bwe muba nga mwabaddeyo se mukama nkimanyi nti ekyo kyo.